owns a company called Habitex International. What's the company called? What? Habitex Promotions, rather. Habitex Promotions. It's clearly indicated on this. He's a business associate. They do this. Which does the business of. So where is this Habitex from? Much in the materials as well. Has got an introductory letter from Nakasiro for Parish. The Thatchery is time here for Moses. Has got an introductory letter. Jira. From Nakasiro for Parish, that is Moses Street Village. His national ID indicates that he originates from Dan Beck in Sarah Makindi. His national ID indicates that his village is Dan Beck in Sarah Makindi. Actually, it is there very clear that the country has brought a letter from his place of work, that is from the street of the village, and not from his place of residence. The third charity has brought an introductory letter from its place of work, that is Nakasirafo Parish, that is Wumsimas, and not from his place of residence. For those reasons, they will find, we therefore find that the second surety and the third are not substantial, and we apply to court. To have prosecution verify their introductory letters, confirm with the LCs as to whether they are true residents of the letters and not substantial for those reasons. And pray that this court grants us the opportunity to verify the introductory letters. Just attain their true place of residence. Yashu, further to our objection, we rely on an affidavit sworn on the 18th of June this year. By one detective AIP within the man, or should the opponent be present in court? We have an affidavit. Sworn by a detective assistant inspector of police, Gary Oman, the investigator in this case. Detective AIP. Yes, it's a hype. There should be sworn affidavit in objection to the case is made. The affidavit stated that the 18th of June this year. The opponent is in court, but we specifically want to be married. We need to get a job chat at the end. I'm not going to do that.
musango kubadde ne bibadde ndowooza yolabaki kitegeeza nti buli muntu asobola okusingibwa omusango n'omusango teguliiwo olw'ensonga bananyini buyinza be bananyini buli kintu tulina sigala nga tuli bakakamu tulina sigala nga tuli bagumiikiriza naye nga tulwanirira ku mazima omuntu yenna nasigala ku mazima ajja sigala nga wangula bino ebintu birina okuggwa eno ensi katunagiteekamu nga uganda yaffe fena nego lwosalawo n'onyigiriza omuntu bajo yogerayo kimu bajo tujja kumalako bannayuganda mweberereemu okanduwa kangwa bwe bulungi bumalako temufaayo bajo somedde ogwokubiri ziba musomero gwa incitement violence abawaabi ba gavumenti bazze ne gye bayisa affidavit nga bagamba nti bwe singa bamuwa bail ajja kutaataganya omujulizi waabwe sinaabajulizi omujulizi waabwe omu ate era nga mu kiwandiiko eky'omusango gwe bamuguddeko omuntu gwe bagamba eyanyizibwa ebigambo bye yateeka mu katambi ye mwami Yoweri Museveni so ye mujulizi yekka gwe balina musango guno ekyo ne tukiwakanya nnyo nga tugamba tekisoboka kugamba nti mwami Bajjo ajja kutaataganya mwami Yoweri Museveni aleme okujja mu kkooti okw'obujulizi ng'ekyo kirabwa n'ayonka nti talina busobozi kulemesa mwami Yoweri Museveni kujja mu kkooti kuba y'ensonga enkulu gye bawadde singa bamuta kati investigation zaabwe zikyagenda mu maaso ayinza okutaataganya omujulizi waabwe so ekyo ne tukimulungula ne tulaga nti tewaliwo muntu yenna in their right senses asobola kugamba nti Bajjo asobola okulemesa mwami Yoweri Museveni okujja okuwa obujulizi kozi n'ekirala kye boogeddeko ekyokugamba nti singa banaamuta era ajja kuddamu akume mbantu omuliro ekyo nakyo tunnyonnyodde obalamuzi nti ate tusuubira amin kibanga okukyusa ssemateeka kubanga omuntu yenna yadde oleeteddwa mu kkooti ssemateeka agamba obeera tolina musango kutuusa nga gukuse muvi so toyinza kugamba nti ate era bwe banaamuta ajja kuddamu akole ebintu bye bimu so n'olw'ensonga eyo omulamuzi tubadde tusuubira agenda kuwa lulingi ye kubanga basuriti bonna babadde bagumivu bulungi n'obutonotono babadde bekwasa ne bumulungulwa so tubadde tumanyi nti ekyo ensonga ntono omulamuzi agenda kuwa lulingi ye naye agambye nti ensonga zirimu eggumba kaddeyo akole lulingi nga ttaano era ne bamwongerayo kitunyize kubanga tubadde tulowooza nti bail application ruling eyina kukolebwawo kubanga omuntu wasabira okweyimirirwa ddala magistrate courts aba alina ensonga lwaki azirina era mu kaseera kano tuziwadde ensonga enkulu eriwo ddala ey'obulamu kubanga ekintu ky'obulamu kintu kikulu Bajjo yakwatibwa mu nkwatibwa mbi nnyo buli omu nga bwe yagira bakatano ne bamukuluusanya ne bamutwala ne bamusibira mu bifo ebitategeerekeka era ebyakosa obulamu bwe ne bw'omutuukako kati era byannyonnyola awulira peyini egenda yeeyongera yeeyongera omuntu ng'akubye omusambagero omuntu ng'akukuluusanyiza oyinza okufuna obuzibu ku internal organs oba kataago oba ku nsigo oba ku mutima oba ki bw'otafuna kukeberulwa baddokita mangu kisobola okufaamu ekintu ekinene ezi ensonga tuziraze omulamuzi nti ekintu kino kiyinza okuvaamu ekinene ng'obiraba ng'ebyolubalaato omulamuzi agambye nti situli basawo naye era nga ffe kyetwetaagisa okukolako katubeere bagumiikiriza yadde kitunyigiriza ne Bajjo kimunyigiriza ennaku 10 tujja zigumiikiriza paka nga 5 tukomewo wano afune ruulingi afune eddembe lye ekirungi mu mbeera yonna yadde alumizibwa yadde awulira obukosefu mugumu agamba tannaterebuka ku nsonga zonna zaayimiriddeko okulaba ng'eggwanga lino lifuna eddembe n'okufuna obukulembeze eryenyumirizaamu so mbufunze byebyo kanso tubali twagala ekyo si kituufu nti ndagamuntu zeziremeddeko zeziremeseza nedda nedda abasurities tubadde nabana n'okusukkawo naye bwe twabadde twakatuuka ku surity owokusatu omulamuzi naga mulese bangi nnyo tukomaawo ekyo njagala kitegeerekeke bulungi ffe tubadde nabangi nnyo ne mwami mubiru ono ebiwandiiko byabadde abirese n'abalala babadde webali ekyo si kituufu era kye babadde babuuza kabaddewo akantu katono nnyo ku kiwandiiko kya Bigirwa nga bagamba nti alese ebbaluwa ya Nakasero 4 parish ewali DP headquarters watuula
wakolera emirimu gino baga nti aa tubaga nti ali seneye gangu gyasula era ebbaluwa zombi nga weziri ekyo nekyongera kuggumiza bunywevu bwa nsonga yaffe nti ddala omusajja muggumivu bulungi kuba ayina national ID yeggangu n'ebbaluwa yerose yeggangu ate n'aleeta n'ebbaluwa eya state house wano waali so ebyo nebiba nga bimulunguddwa mpozi ekyabaddewo kya Rosias Matovu Junior ekyokugamba nti Rubowa estate gyali ebbaluwa gyevudde national ID eraga nti yewandiisiriza Kawaala e Kasubi ne tugamba nti nedda ya shifting ate nga ge mazima kirungi nti balaze akolera ku BBS nga akulemberamu political talk shows era n'obuvunaanyizibwa bwalaze obulala obw'enjawulo so tewaliwo issue yonna ku basurities gye tulabyewo n'akamu n'aketondo so ekiri eky'okushiftinga okuva Kawaala nadda e Rubowa tukinyonnyodde nti national ID tewanira oba gavumenti tenateekawo nteekateeka nti bw'okyusa ne national ID oddeyo bagikyuse bye bawandiikako bikyuke ekyo ndowooza balikiteekateekera eyo maaso naye kati okyuka national ID esigalako birala ate nga naawe wakyuka ate nga okukyuka kya buntu ddembe lya buntu so tewaliwo nsonga yonna muluzungu we made our bail application we substantiated the grounds and we expected the ruling to be delivered instantly unfortunately in our wisdom the magistrate said now it will be delivered on 5th they accused the person or the bail the applicant is disappointed just as ourselves we are all disappointed with the decision but we have no choice but to abide by the orders of court and wait until 5th unfortunately you see he's not feeling well because the way he was arrested he was brutalized he was tortured he was roughed up and in the way his health was affected so we have a fear that there could be some serious matter brewing up if it's not attended to in its infancy it may result into a health complication those are the issues we raised with the magistrate because he's complaining of bodily pain the kind of treatment he was subjected to might have occasioned some grievous harm to his internal organs that's the reason we are asking for examination to be done by physicians unfortunately this could not happen the other thing is that they objected to the bail application on grounds that he's likely to interfere with the key witness and that is none other than Mr. Mseven who is said to have been offended by the communication Mr. Bajo is alleged to have made but we opposed that and said honestly in their wild imaginations I think they are stretching the matter too far the state that's what I'm saying that Bajo has got capacity to interfere with Mr. Mseven and stop him from coming to attend the court that is ridiculous the other issue is about the allegation that once he released on bail he will continue inciting violence that was changing the foundation of our constitution where there is a known principle that one is not guilty until proved otherwise you are presumed to be innocent until proved otherwise and it's on that basis that one is entitled to bail so we expected that to be known by the state and it's a ridiculous argument to be raised by any person of their caliber with all due respect so we expected the court to pronounce itself on that matter today and now but the magistrate opted to adjourn it to 10th we have no to 5th of next month we have no choice we shall be patient it's only that Mr. Bajo's health is getting worse we don't know exactly what is happening with his internal organs so we shall be waiting despite the fact that we are disappointed with the decision noyingira mu struggle tchoba osubira kuwa chips na chipenda soyingira mu struggle bino osubira kufana kusikwa no government tena cheta sikola kukola kusimicho ulicho na yei no government tujiwoni ingati ili bantu bala mwenyo sijo tulimanyi kati ya solo tikola ili bantu gambi tikola ili gina kufuna kusikwa kulika kani Bajo ipenti aine dembe lyokweyimirirwa kubanga ebisaanyizo tubireese nibikwasakwasa okusongasonga kwekigega nibamusindika nga mumikaka bayinza okutulaba nga abatalina maanyi gatisatisa gavumenti eyo naye tubakakasa nti ennaku z'omwezi nga 15 ennaku 10 zemumuwadde Bajo bemutamuta
mugenda kitegera tinafu mugenda kitegera ntakasisi kasobola okundekeera bajjo event talina musango era pulezidenti museveni kubanga kusibona omwana gakubeera mu tts gagira kotizo oba zikolera mateeka zite omwana kwaita bajjo event talina musango siina nyo kyamaani kiiza paka naye tugenda kumiikiza ye tunaba kugwa mumaani era enkya tugendagira tumulambule ate naye mugumu nnyo ebyo yabiyingiramu nga bisuubira tulina okulamba tufaana kusiba ndiomamine kiba kyomuntu abatekisoka ri ku nteekateeka z'okuba nti ogenderezire okuyamba abasibe byakomye leero oba ekyagea ekyokuyamba abasibe era bakitaddemuko omukoosi nabagambye ngenda kugyayo abasibe 10 naye sisobola kugyayo basibe 10 nga bajja ate akyaliyo bajju bafuluma kutandikako tugenda kukungaana eba donors bonna abasponsa bagenda kukuwa celebrant buli muntu yena yenna gwe basibira eruzira obusente obutonotono tubajjayo naye sisobola kugyayo muntu yena yenna nga bajjo tannava mukomera Habitex ekitegeeza marathon munagistoping olw'ensonga omukulu tanava mukomera essaawa zino tebaliwo nteekateeka yona yinza kugenda mu maaso nga bulajjo tulibwiwa marathon mugimanyi weeri netisa tezaggwa dda tulinze kimu kyokka bobi tutuwa date bobi akyasibye ne marathon eno kuba tanava tutuwa date okuba yemudisa omukulu banatuwa date nibba jamala kuvaayo ebyo marathon tujja biddako tumala kujja muntu mu kukomera n'amakomera ga pulezidenti Museveni amala okumutta tusitudde mbuzi sente okuyamba tolina kuba na sente nyingi okuyamba kuba mutima wadde nga tuli bubi naye waliwo gwolaba nga ali bubi nnyo atokusingako kyokola tetukola sobola okubuuza Habitex sente azijawa sente zenkola ngaensi yonna eraba